Ah, nagamba kale singa nakola ekiraalo, Naye owa bodaboda tamanyira bazadde bo, akalakata nga be bamukusindikira. Oganya muga ate tuyanjule esaawa yonna. Alina nga abagaga mwonoonya omukwano. Abagaga okwegatta mukufudde kwa bbeeyi, naye ffe no tukudiibuuda. Ate omusajja omugagga omulaba ye musajja yeka agulira omukazi ekyokunywa nga ate omukwata kalinga agulira nazaalawe, ayombera mu ttooyi oba akateeko ku bbeere, oba akateeko ku bbeere, ali mu kiyigo okiwulira. Kyokka omunywi w'enjaga yagula soda eki omukono ne guyingira mu sikaati, omukazi n'ayomba okwatirako mu bantu. Oba oli nabo oba oli nange. Omunigaze mwagala okiwulira, n'omukazi n'ayomba kyokoze eki ekyamaanyi akasoda kokka wazze nako. Kyebayita omubanda okiwulira. Naye abasajja abagagga bambi abeera mutoyi nga apama bwakola pulaani ku luno bwenzira nina omunoona emimwa nasiba omutima yakanywa 400,000 nasibalo musajja wattu najja aba atuuka wali omuwala mukazi yamwesooka ng'oluddeyo oddukana ekigambo ne kikoma awo okiwulira, eh? N'agamba bakuwe nayiro takwatako. Naye omuniga abo abasajja balosubalala abagagga agula bbiya nga nembwa yeebasa eringa eri mu kkomera, kyokka omuniga agula chipusi puleyini za ssatu enembwa shu tubanja nga yagize ddaati, eh? Oganya mukwatako ng'osubaladde mu bantu nkokinga kuba bunyuma enjaga. Nze mbaagala nnyo. Mulimu abakazi abagenda mu lodge, abakazi mutumalamu muli bayaayi. Mulimu abakazi abatambula n'empewo enfu, n'otuuka mu lodge olaba omusajja anaba n'otandika okuwuuma ng'ofera. Bano bajetumani bapapa abasamugumbya batya banenganda bye lwaki nyenze sofe nabimanya nswadde okiwulira. Nakubira aba reception, munyambe mulete paati omwana afiira mu lodge. Abo badongo. Naye omuniga ne gwowuuma abuuza bubuuza, eh, ng'oyayaana oyidde buddi saawa yakusabula. Nogwa ku ttaka n'obimba ejjovu n'aliraba n'akwata kanona linuune. Oyo kaziira osanga. Kyokola omuntu weyagala omuntu yekka goza okuba ebitundu byekyama nga toyagala anti akusanga mu lukuubo banange bakulima nga bagala okwegatta, akusanga mu lukuubo ng'oyitawo n'akusanga n'atandika n'omugamba kiki nyamba ompeeko. Kuki? Ku bitundu by'ekyama. Kale omukazi n'amubuuza, olina akapiira? Asiina akapiira, ndyalaali. Ngenda kukuyamba kuba ensi ejjudde obulwadde, toyingira munda, nkoma kungulu komuniga Ndakoma kungulu, setaga kusaalimba. N'abeera okwo kungulu, tayingira singa kusaalimba, tayingira. Ndi ku top. Wayita sekendi ezinadda munda bwe bamugamba okimanyi oyingidde. Nseeredde. Banaga omunywi w'enjaga, omuntu aluma enjaga mubi nnyo nkubuulira amazima. Era abakazi abafunye abasajja ba gentleman, omusajja munyweze ng'ekyatika, handle that man very well. Abo abasajja abagaga balina ssente n'ebingi bye batakola, nkubuulira amazima, bo bamanyi kulabirira. Fe abasajja abatalina ssente tulina obukodyo mmo, kubuulira amazima. Eh, eh, kubuulira kiringa n'abakazi abanyiizizza. Mulimu abakazi abanyiiza omukazi ofunye chance, omusajja omugagga akwise ku tavani mujje mucakaleko. Mulimu abakazi abakulya munaku abasaba abeeraga n'agamba banne ngenda gende wa gaayo oyo mulage nti ebyokulya nabirya dda, sigenda kulya bintu byaguze. Kumba asoose mutoninyira n'agula obuugi bwa bbiri n'abunywa ne muwogo wa ssatu n'alyoka ajja nga kkuse. Kale mutuuka mu lodge, omusajja aleeta love ya TV, aba akyakunula n'anuuna akeeri n'anuuna akayindo otumwa nakkirira mu bulago otubeere paka ku lubuto, aba anuuna olubuto ne lutokota ne lutandika okuwuuma, kumbe muwogo ayomba na mayuuni. Bana abakazi, eh? Bwoba genda mitinga mugagga li obuntu butini fe omukka gutukyankalanya, kubuulira amazima omukka gutusumbuyira ddala. Tobakana buuza Kamiliyoni, teri muntu ayagala mukka. Kamiliyoni bali yabali agenda basuula mabira lwakufuuwa mu mmotoka ye nga bakomawo mu 97 yali ayinalo yabayimiriza nga awulira omukka oguwunya nayimirira, ani akubye amazi, ani ampye asigala wano, saagala mazzi mu mmotoka, bali mu mabira. N'alyoka abayita, Papa Sidi fuluma, Edi Kigere yimirira wali, Redi Banton sembereno, gwempunyako bwaba n'amazi asigala wano. Bali Kamiliyoni n'alyoka ayita asooka, Redi Banton leeta omuniyo n'akutama, tolina mazi yingira emmotoka, teryagala mukka. N'ayita Papa Sidi, Papa Sidi leeta omuniyo n'ajja, tolina mazi nawe dda munda. Melody leeta omuniyo, nawe tolina mazi yingira munda. Nawe kati amazi gavuddewa? Agenda okukyuka nga alina akaswera, nze nfuuye tuve wano. Abakazi mbatumidde ng'oyambadde oli smart weekozeeko, naye ng'oyambadde bino empale ebiriko obumuli sansa okulaba malati. Nakoze research, abakazi abakola mu ofiisi mubuzibu okwambala ebipale ebibi. Bakola mu banka, babanka tera, bakola mu office mu ministry za LFA, bandi musomesa simanya headmistress simanya abo bwe batyo. Bambala akapala akamalamu amaanyi. Oyambula omukazi ngolaba omujje mu banka, ekipale kyalimu nga kiyite nalinga eyesibye leesu, nogamba omukazi wa banka kino ekipale kyaki? Bano abaana abato ab'omudogo bambala obupale obulungi, bano ababanda musanga nakapale nga kayita eno kayingira munda kakutenda kamuntu eringa eri eruzira ng'eriwamu bweti. Niyo abo abakazi abakola mu banka akutama ng'ekipale kikomano kirengejja naye bakula mu banka nomubuuza ekipale lwaki oyambala kino, munnange bitwokya tutuula nnyo ne bambala ebyo ebipale. Kubuulira amazima kiringa ne bwoba otambudde butambuzi, otambudde n'omukazi omukulu, teriyo mukazi mukulu myaka 50 kubuulira amazima ne mugenda mu laavu n'omwambula n'aba n'ekisikiriza kyayambadde ho tayi ogenda omwambula alina empale eringa kati ekomere esiba lubuto abeeramu n'akaleeso ak'empewo mwandibaaga ogenda okugijingula mulimu akabandi k'omukisa. Banange abakazi abakulu, abakazi abakadde ba myaka 60 oba okyatinkula galubindi z'amaaso naye tobagana bino byenjasama bya ddala. Kubuulira amazima kyokolaba abakyala bw'oba okyali muto kozesa omukisa omukazi bw'okola waliwo ebikyuka. Kubuulira amazima eriyo ebikoma ng'okaddiye myaka 50 tebakukkiriza kunywa sukaali, ojja kufa, ajja kweyongera kuwa omubiri. Myaka 50 tolyako amasavu mangi, otandise okukula. Myaka 50 onywa kaziiro osale sukaali, otandise okukaddiwa. Naye ng'okyali muto kozesa omukisa buno bukomando, lya buli kyoyagala, mutuse mu mukwano, gwa buli kyoyagala kuba okyali kid, kaana kato weeyandalye. Omukazi bwakula kakodyaka abanga ogudde kabenje agwa lumu bwati, jangu ofootole, baba tebakyalina mukwano. Naye akaana akato kakulobesa bulobesa. Simon, enjoy the world. Simon n'awumba ng'agiraba emaali akaana kagita bana omwana omutanyuma. Kubuulira teriyo mwana waalira alina mannya ago ga miziro. Abaana baali omukwana Shanuni, Tanishi, Tanisha, Tasha emanya gaaliro, naye olukwana omuwala kwani Namuddu goba ekyalo. Ago amannya gakoma dda. Abaana batuma amannya gali modern. Kubuulira amazima mulimu amannya agakyuka Masengere n'amannya g'eddiini. Edda twakwananga abaana nga yemmire Esita, Josephine, Pulosi, Elizabeth gagenda. Kati olukwana omwana, "What's your name?" Bogera amannya abiri nga gonna ga luzungu. Akiwulira, "Am called Sweet Boom," kimala gebogera. Era bwokwana omwana nagamba amanya gange gambutanaloga kulisitini kyakava mu kyalo kalakata ekyo kigenda oterera kalinga bwogudde munakanjako muyiikuule ategeere ensi eno anaagenda okubuuka. Ndowooza olaba abaana, wow, my God, ndowooza olaba byegamba Masengere obiraba. Look at the quality. "Thank you darling, God bless you." Kyamukikomera abentambula alagirawo nti abeera mu peeva tasuubira adde ekinnya. Tambula ogiraba yamukikomera ali direct. Naye bwokwana abaana b'ekabuusu ebinnya biri eno atambula yalamba awalamu abanga musaveya atambula nga akuguza ettaka inokulira akulagirira tolinnya mu kalumbe w'embizzi. Kyobola bye mbagamba nti omukazi omulungi kitiibwa. Teriyo musajja aba na mukazi mubi n'amuwa sente kuzireetera maliya ki aa. Era alina omulungi yamutuma, naawe tuma owuwo. Anti ndi kabaka wakwasa maze nja kwogera, tuma owuwo. Naye bwojja n'omukazi omulungi Masengere, kino kikugamba ne bwoba obasiza omukazi omulungi nga mugenzi wakamina mikolo gya kika, kitwale nti Masengere oli muganda wange, taata atuyisa atuzaala n'agamba batabani bange mujje ne bakazi bammwe waka tulinayo omukolo gw'okumanyagana. Kankubuulire taata awo yaba afuga mukyala wange yamufuga owuwo yamufuga nange yanfuga kuba ffenna tuli baana tuli waka mu luggya lwa kitaffe. Omutaata ekiro agaba emirimu okusinza ku bulungi bw'omukazi. Kubuulira amazima kati nze mukyala wange embooko Masengere owuwo abulamu okiwulira. Era taata waba agaba emirimu ekiro ayogera n'atandika, mukyala Maria ki mbooko ogenda gaba juice ssaawa 8 ne fruits, osalasale meloni otekeko obucungwa. Owuli omukyala omulungi byagaba. Mukyala Masengere ogenda kwoza byenda. Masengere yekyanza oyo bannange aleeta manya gakumanyagana byembadde njogera. Naye nzikambabuli njagala okikoleko research. Okimanyi baserebu tetulina baana babi. Buli aserebu alina omwana omubi ani? Bw'olaba akaana abaana ba Bebe Cool mbooko. Geoffrey Lutaaya alina kiwala kye kyatera okuleeta ku TikTok mukiraba mbooko okiwulira Chameleone Abba mubalaba ba American IT mbooko nkulaga nti baserebu bazaala abaana abalungi omanyi lwaki baserebu bazaala nnyo abaana abalungi ekitwamba kintu eki kati nze nolaba kawala kange ogwawo ekigo mbooko naye nze ekindaza okubuulira amazima ala nekisoni beke baana b'embooko era mubalaba okiwulira lwaki kubanga ffe baserebu twegatta ku makya nkubuulira abaana tubayiwayo ng'ensi eraba kati nze ndi wano ndi mukwasama nja kuyingira kumi n'eki omusoga mumusanga ali mukwekyusa ati okiwulira nemugamba lindako bukye nkyakooye kati ku ssaawa bbiri yandibadde ng'anywa kyayi mba mukwasaganya okiwulira nze ngenda okukalakata nga ensi yonna eguddewo owulira abantu abaleekaana mwe temuzannya ku mmotoka byempulira mu matu nga ndi mukusabula okiwulira nentonda omwana ng'enjuba eggudde omwana n'atangaala naye kakati mmwe oluva wano mugenda kuwuuba nze nkyazunga walala kati ng'ogenda okukalakata kiro ssaawa mwenda ogenda okuwulira ekiwuuma n'okwozinga oga kiki kumbe omusezi ayisaawo mulambo nolyokozaala omwana ngalinga ekitebe kyeggaali ate nabagamba wotegera nti omwana gwozadde mubi omanyi mwepanga genda kusomera omwana wo gyasomera wetegereze nga bazanya emizanyo paati gye bawa omwana wo editamininga bwafaanana kubuulira amazima ogenda okulaba nga bagamba mutabani w'amasengere ogenda kuzanya nga sitaani Eh? Oyina okulaba muwala wa mariachi you are the princess of the palace okiwulira olaba ndowooza engeri gye bikwataganamu eh? kuba masegereya masegereya yetala tuterooya oyo ayambala amasuuti ekiro mubbi ananga abaffe esawa mwenda ogwekiro ekkooti zaki sikulimba ojja kwetegereza omwana gwozadde ogenda okulaba eh, ogenda okulaba omwana wo bamuwadde paati azannya ngambwa bring the dog of the palace mutabani wo nga yajja omanyi ozadde damage olina okwebeereramu ng'otonda omwana mulekerawo okuggyako amataala eh? otonda omwana mulimu abalabi ba tv ngaoli agala nnyo agataliiko nfuufu ee eh, eh, nga ne bwaba akala katagala nga kwegali njagala amawulire ago ganyumira okukamala gajja kuzaaza omulema gwegala nga tana eh? oli mu kusabula ogataddeko kiwula ne bagugo leero mugataliko nfuufu nosooka opozinga oddamu n'owuuba ntiisa n'otuuka lumu kumba omwana omufotola akabina banazikababuuli ekyo mukyesonyiwe eh? bagenda mu bulamu nga weegatta otaddeko bukedde oli mukwegatta ne bagugumula eh, endwadde z'obukaba mu bakyala wamu ne mwajuma nalwadde atereza ensigo kandida n'obuukayo tulina kapiira kandida bamwogera oli mukusabula tekako zendi tv zogera luzungu erumu ebiseera ebisinga oba tomanyi kyebogera nga bwokalakata mumaaliyo eh, kakubulira obulungi bugagga buli wolungi wa teriyo omukazi mulungi asobola kutambula nava mu taban n'atuuka paka eri wansi kulawundi nga tafunye amuwa lifuti awaawa tubasangira na mu parking awo nga tufuluma bebi okomawa am okay just ngenda wali lubaga tuulaawo mbooko naye abaabidde ogoba mugobe muveeyo mwena mwe tufuluma eh? agenda okukyuka ng'alinga alimu omuguwa eh? ate bannange malayo kinakoze risaaki abakazi ababi basiba enviiri ennungi ova emabega bwoti ngolaba akaviri kabula nogamba waawo omwana oba wafaanana atya nga kabula kenyeenya katonda amuyamba n'abaako nebbina ligenda lyenyeenya akaviiri keero jo yayaana maama webbina oba akaviiri agenda okukyuka ngogamba anoona butwa eh. Tuvula njagala abanyankole bo bakaati omulabira eno omutwe paasi bo bamala abanyankole si babbeeyi yese bya kaati yo yannya olumugamba ngenda mu nkumi yes n'atula n'abanga omuti mm, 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 naffe abaganda era akusiba brazilian emitwalo abiri n'abisiba nebiika wanajja nga alinga lengo alabikako maaso alinga ninja netumira abasajja ngoze n'akakyala kampi nsansa okulaba kalinga ka fast boniko eh. Akuba akakyala akampi kalungi mulaavu kaba kakukoma wano okasabula okaweeweta mu kawompo oli wanjawulo oli wanjawulo oli wanjawulo oli wanjawulo oli wanjawulo era bw'oba omaliza weekwatako omutwe gwako eh, eh, eh. nomala n'okanyoola oma. Era omuntu omukulu nja kumulaba nno nina abaana ate mwe abakwatakwata bu vidiyo mwali munyoneredde amaka musiruwala buli kaseera mukapositinga buli muli ebimu mubitememu wano mba afuuse kyeneena omwana lumu yambuza gadi awali obadde ki nendyoka nebuzaabuza okiwulira eh, omusoga byamugwako bino byemanyiira nagenda nenjogera eh, nti nali siriiwo agenda okulaba tandaba nagenda kamita kayaka ankubireko kuba alaba nteekako ssente nagenda okuddayo nga akasse oh, namusamba atabuse baba oli musiru okuba nti nzira magezi nanyiga akantu kayaka ogibona tojja giwunyako naggalawo omugamba maama nsonyiwa ate kasita akaaba ng'endiga be aba alayidde nange nemukanga ng'embizzi nangamba okanga bukanzi ey'ompunu ninga nfudde jjukira ye alina amaddu nagwa bugwe ku buliri nga ndi bwereere agenda okuyingira nga ndi buliri ndi bwereere ngenda okulaba aseka e nkuba ononteza akamasu okindi nina obusungu kyokka mukwano gwange mulaba ayagala yatuula butuuzi nakusonyiwa ah, naye omuganda nebwomutega akamaso ogira bugizo nti najja namaama wakula bulala olinga eŋŋamiya nobakole mukigono ah, muzee anyenya mutwe musoga mupeewo obuyimba tugenda.